How long will it take? I don't know.
I don't know honestly. Na yete japo that long. Tega na kubera mpavu. Totu sanyonta. Nedda. Njakubera nganta music when I already recording and all that. But I want to be active on stage. Kwange bisere bisinga waneno tubera active on stage. Yeah, so I want to be active on stage. I want to be in studio. I want to be on TVs and radio interviews. I'm just njagala kutekinga break okuva ku buyimbi atakusekereje ko kubirala ebitali nga buyimbi businesses zange ndala then mali nkomewo ndowooza ne kyekyenja olukyenyeza okukola ate ng'omuyimbi nkomewo nemakola ebintu byenu emyaka ate emirala egiddako break eno gyotekinga kyali plan D nti wekola ekivulu 2024 I take a break oba kizirwa mbeera gy'oli muno ogamba nti kabose omukisa kuno teke break a break eno badde njagala manaja wange research mu myaka nga ebiri mabega badde nkaba break naye nga sinnafuna ngeri yakola ki okugitekingamu katonda n'agireeta so neŋŋamba guno gwe mukisa gwange nange okola ki okutekinga eno break Okay. Kakati Shibanze, nina chenjagala oyu wablemu kukuba wala. Jemiaka joyo gende si mingi. Jemisei, actually, jemiaka joyo mtu jaino kulela mwenye. Katawala basi inga bali kumidia. Kaso tatiko kubera mwa unu tamamu. Tatiko kumanyama nyamu. Ha. Ngotio kufuno nguto. Ngotio kuzala. Step. Manyubizu zema vega. Ngaula watu wayaga lufuna break. Nuna namba ha. Zidemu kuzala, zidemu kudema vega. Kumakezi chiko inzo kubawa. Chichiche ba inzo kolo kubanga vee kumida kumutindo. No, honest. Zidabe abantu wabaza demo business. Ati ni masikala mwa. Vinka yazala nadda tulina wini yazala wali tulina chosen beki wali like I don't think of zala kukuze mabega wobanga work ethic yo echaliwo nzela nange sandi tekeze break it's not the reason sibuli yazadde obasibuli yagala okuzala obasibuli anazala nti asoka kuva kuchi kusi nze yange break honestly njeta gango omuntu teri mchitu chonna mbadde njeta aga ngabwe ngambe emyaka ebiri mbadde nikola chi njeta katonda ungai bagamba good timing nti obudde bwa katonda bwe businga katonda yasaze nti kirabika bwe buno obudde bwango kutekinga chi break eyo naye si kiwanti n'abantu betulabirako ba Beyonce bani bonna bazaala ba Nicki Minaj bazaala naye ate bazaala ne bamala ne beyongerayo ngomchala yina yina boko yagala kuzala wabatagala kuzala waliwa bagala kuzala waliwa batagala kufumbirwa waliwa bagala kufumbirwa so kisinzira ky'obulamu okola ki obwagala sengeri gy'obwagala gy'obutwalamu because at the end of the day tetuli mu ssomero ensi yiyo ng'olina okusalawo obulamu bwange bwagala ntya kwanga gwe emanya okusinga omuntu yenna so okuzala tekulimitinga Kibale kizibu nnyo Shiba okola interview anywhere naye kubuuza ku bibuuzo bibiri Shiba otwa di baby Shiba embaga ya di kitwale nti nno wakituuka kisalo gati nero waki siba wa sibera nko kwe pressure tewali kumwenna mwe nsasula kumpa pressure because at the end of the day manyi katonda jali buli omamu ekintu kyombudde bwe then wali abakazi nganze gofumbo sibwange sibwagala nkimanyi mu society ya Uganda oba Africa ekyo kikulu nnyo okubanga omukazi agamba saagala kufumbo nze saagala njagala kweyombekera njagala kwezimba njagala kubeera mu bulamu bwange nze ng'omukazi then wemba mukama asazeewo nzaala abaana bange nabo babeerewo ekyokuzaala kyo kya bukazi buli mukyala asobola ozaala mukama waba akoze ki waba asazeewo ate era waliwo n'abagamba nti zisobola okuzaala naye saagala era naye ekyo nsalawo oyo so nze kyendowooza mwene ensi tutandika okwewa ebbeetu okukola kyetwetaaga okwekolera so se ensi kyeyagala tukole so siberangako ku bunkenke ebintu byammwe mbiwulira naye tebingenda ku mutwe because at the end of the day manyi kyenjagala mu nsi ne bwe nkyagala tekiri kugoweka ndabye n'abayimbi bangi abakyala babatako embeera eyo eyina wonna bayinza okukosiza omuyimbi abamu nga bwe gambye ng'endowooza yeyagala nnyo okusanyusa ensi kati ate nze endowooza yange tebwetusaagala sanyusa nsi njagala nnyo okumanya ki kyensobola neki kye neetaaga so senti ensi kyeyagala nkole because at the end of the day ne woba ofumbiddwa oyo bawo wwo ddayo waka wa bawo gwe oli ne bawo bakukuba agenda kukuba gwe waba kuyisawo bya agenda yisa bubi gwe bwaba kuyisa bulungi agenda yisa bulungi gwe so at the end of the day eyo decision eyina okwetoloolwa ku gwe si maamawo si taatawo sinsi gwe mu abantu babiri musazaawo okuyingira mbuna obufumbo bw'oba gwe kyoyagala bakikukolera baidha wa abafumbo
siba ina kuzibu ya delamba we chitibwa chimwa kola chimwa sala mm. Nena mwate mwino kuhigo kuwa tena chitibwa abaga amanti fete tuwaga chio mfumbo sa achievement jenonya mm. Eh, so we just need to learn to respect each other's decisions nga abantu wabafumbi mm. Nti kweagala kufumbirwa kweagala kuwasa nze saga mm. What you mean nti nze shiba jakuwa comfortable yeah. Singa never for your baby way, Ngari, ne baby way, yeah. Not mu marriage. Ah, Bere won, Bere wange. Eh, because of your shoulder. Nicola watch. Mamma, we call me Zane, Gabola, Katia, Makava, Bella Munji, and Gavasulam Bitanda. I'm not my duty, Chivam Gutakan, you took a baby. No, ah, but I want to be the way, Mirembe. Yes, the way, Mutakan. Smell a shady, Katia, Mutakan, your Katatins at a Fumbi Ramba, Katamani. Chabufumbo chona, mm. Luachi mba nafuno utaka. Mm. Just kumiake emitenyo, mm. Nategera mamu techo, si chani. Tulibanja ulo. Tulibanja ulo. Mbu watu kwa gama tikati mnurubuto renina anduwa gala. Ani, ani ya gambi kuto urubuto. Kale, watu kwa loga andi ready, kubero mzadi. I think a chink chop zala, she did I darida and I get the book chop fumble. Nicola Goyagara choose such in Bulamu. Then Bulamu one is one dinner tata, seven and conatata, Sravanga Musaja, Wakawa, Mamma, Mamma, they call it a witching, Gomakas. So, a just china of Zibunayat and Yagalogla, Omana Wangi, Obavana Bangam, Kamabarimpa, Babedinachi. Tata wawe. Na hiti kichekeza ati njagala kubera na ye. Njagala uyo tata vile wafuna njizibwa. Kumuana uwa kubana ve. Na ye not necessarily nti buli omwajja neta. Kubanga nange mutwe gwange njino omuntu gwemba. So gwemba neta ago kutunuri nga tata wachi. Kubanga nabala labanji mbalala. Nga ate batata. Nesi batata ngawe baino kola chika. Kukubera. Kukubera. Singe bacha sinzo mbuji. Nga ate bebanji. Nabali mbufumbo wenyino wemu preaching ili nyaba na bafaba tuwa bawala. Nabali mbufumbo naba sajaneti bawe nila bana bawe. Bali mbufumbo mba sajaneti wala bidirachi. Bana bawe. So for me, echo siche chukuru na inja gala kumanya. Omanyito ino mwana. Omanyito ina abana bo. Abana bo ya gala bakule bachia. Tubiogereko. Ya gala. Elabu indaba anga gwe. Version yo ndala kujenyina. Gwe si yoyo. Eroja kusanga yo mtu nganaya aluza anga gwe. Nganaya gala ibintu anga gwe. Nganaya ya kulira mumbela jiwa kulira mu. Nganaya gala kubira nebi tukabianja ulo. Tunulira omwana shiba wana bashiba. Baine mama. Tata aliyeli, baje kuita ogeni, embere yokubakuza, necho okubiri. Nchitwale nti nno, okusala wachi wasalawo, kyava kunkuza, jibakuza, mtu wakula ne mama, tata tomumanyi, noga nanka mbere mama. Nenda, ate mama wange ya ndi agadde nnyo. Ngwero mzade na, olete wako msajja mfumbirwe. Emikolo mkole. Emikolo, buli mzade cho chayaga. Ne waba yali yeka, yaba ya galato mwana we, alito msajja waka. Ne, your decision, teliko mama wange senza na jimu nenyeza, teliko wena kulila, na ye limu bintu binji bienzi zenda bango mwana mtu kwa kumiaka kuminena, na vio waka kumiaka kuminena, zizenda bintu shi, binji binja. Mbo wacha wabasajja. Na tem, siwa ina kwa vizibu, wali wabasajja walundi, chivali. Atimu kama na nyama atiza, biti zeku. Na ye just embera yange, bwetu bweri ntize saga obutagala bufumbo bana njaga tukitereze te kitegeza nino mchai ku basajja nina chinjagalo clearing katona nyo shani chija kuba chibinyo okubano ngati tumubozi zako ali cha mchala kabazungu chaka bazungu chali kuba chimanyi mulambwa shiba wava ku shiba ndo zazako mama eranga simanyi jane yenu ayinzo kwa kata ja appreciatinga nokula bashiba watu se at one time ti yali atadeo kuombera ti shiba bivemu. Nani muto yali tabikiriza amu eranga loza eranga bwemumanyite ndoza ye Uganda so omwana omuto watandika ebintu ngebyo agenze kuononeka agenze kufuka malaya agenze so gwenga gwe gwoina okukyusa endowooza y'omuzadde n'omulaga nti ate ekyo nze si kyenagenda okukola ki okukola so agenda okulaba nga gwokyusiza obulamu bw'ensi ye naye
already do it. You want to say okola natanko chwe chiti. Chemba ni kugamba unyame koko yaringe abantu baneno. Machi bakusiba ko cho ino mwana omulala. Simanyi ebintu bingi nyo bibansiba kati sija kusobola bikiri ya kugamba. Nega tutumina. Mwenda zero, emu mukaga, emu mwenda. Yeah. Oba kuba kwenu zero msambu zero, asatu, abiri mutanu, abiri mukaga, bili. Tickets, kujudikala solution weziri, paka last match ndi weziri, shero mnyonyo, ndeba capital, shero mnyonyo, shero ndeba, shero capital, golobi, yonoja zifuna. Yes. Then neku Mona Makeup Studio, jeziri. Yeah. Shiba tukwelekereza. Yeah. Ndaya take you kuchinitu chino. Mm. Wala batuwa loza antino. Endonga eno kunyume eno kwera mwentalo. Mm. Tuwala kutalo juzu wani. Sima yu wale utalo. Oba ya live vibe. Sima yu. Na endonga eno kunyuma mwome njine chisoka mwanchu create nanti. Mwagala nyo tuwe kumia. Mwena mwaba midi. Ni mkiriza na mwa. But no. Endonga kunyuma kumanya fengaba yimbi. Tuagalo chukulecho. Chisanyo sabawagizi bafe. It's not necessarily kwekuba. Kati bato jetwalimu, tetwali na bato na mchala kugenda kwekuba. No, it's a music bato. Taina nyo ya bikoni. Lati ya leka ubifu. Lati ya leka ubifu. Kwa mwina huka mkundi yonayona. It's a idea. Sijirina ya dena katumu. Nse sirina vuchai kumutu yina industry. Sijana kubeda na huo. Because sina songa. Sinafuna songa kufuna vuchai kumutu yina industry. But, si ulimumu industry ni mkwano kwa. Obera kona naba kwangu ila, obera kona naba kuzibuwalira. Ile urembera za. Zika si champa kukule. Si champaka. Si champaka na yate sobo ku respect nanti tukola fenda. You my colleague. So tewali nnyo mbereri wo. Chetuino kumanya nti nzene sindi wetuweka tena tukola show egena kusalisa aba abawagizi ba. Tuchikoni. Chimutenda sente ku tempo good. Ndio sasa ya sente ku tempo good. Ah batuka bude bude. Ubagamba obusemba eri abalayi babo. Waliwo nansabye nti ayimuka bazinire muko bamanye nti yeziba wabwe. Bananga bagizi bange ekisokera ndala njagala kubebaza kunjagala unconditionally bashibaholics. Ne munjagala nga temunja ajenze yadde ensegezaako ku misunderstanding nga mwe muntegedde. Ne munjagala ne mwagala misiki wange era nga mbayita. Mbebaze mbagambe neyanziza. Ate nga namwe mu appreciate nga fena twebaze each other. Twebaze Katonda nga nnya Lugogo cricket ovo yesho yange sembayo mubange liwera ko simanyi banga chi nandi agadde nyo je tuchakale mbabiri fenna tukole Christmas ya fenna tukole Idi ya fenna tukole omwaka fenna kwanga tomanya chizo kutwaira ke bango kudamu kola chokola ku stage. I can't wait to see you. VIP tables za millions satu tickets za bulijo za mtwale ebiri ordinary then ne VIP za mtwale tano. I can't wait to see you inshallah. See you. Alright, no samwe ulide ko blonji abade Shiba Kalonji mama ne watu gambia yatu ganyo gyo na kanjerekeleze mpozi ndiji ya nali ogera ne makuba muye on sala ko wachi yoka mama tus mama tus ndiko ma okali wachi kale no munange ko bate bala bi balonji tushali ku Kende TV 1 program nyinji ezichage na maso ka tuveko mbozi eza boda ne nga jaga lokuba sibula nti bagala nyo kusekane ko mwaku orange what you know me get to nobody cut.